지리 제조 제조 알았습니다 외발이 자 도와달라 부르지 지리야 오방 와달라 붙이자 뭔가 가면이야 도와 비야 비야 사 가주지야 가와 Aba boda boda mkampala nga bakulembeddwa mu bakulembeze bawe bakedde kugumba kushebe kya bambege ekibuli ekya Criminal Investigation Directorate nga bagamba nti bawerekedde ku bakulembeze bawe abadde bayitiddwa okweyanjula ku bigambibwa nti bakwesa obyensimbi eziwerera ddala obukadde bitaano ezabawe ba president okusobola okwekulaakulanya nga bayita mu sako yaabwe ya boda boda 2010 limited ano kubayita bakama baffe tetusobola balekerera tulina okujja n'ebintu bye batuwa babirabeko ne bannayuganda babirabe abantu basituke ma office Bagezezaako okubagobanga bagamba nti bayise bakulembeze baabwe bokka era nga bo babadde tebalina kye babeetaaza ekintu kye bagaanye nga bagamba nti abakulembeze baabwe tebalina musango bayisa ku kitebe ky'abambega kubanga ensimbi ze baabawa baziguramu pikipiki ze bavuga bino byebala bya 210 ero sente twazifuna so baleke kusiba kubakama baffe ematugendiga tetebafuna sente twazifuna era tweyagala ate n'abala bakyafuna Amina babi kwa sauru nyira cha yamani ya bimpanga cha yamani wa division kawebe division kero kero chuanyi chona chona ibichiyele ngini ngini kentu teko Oluvanyuma basabiddwa abeeko batuula okulinda abakulembeze baabwe abatwaliddwa okunyizibwa era nga tuviiriddeyo nga bakyalinda abakulembeze baabwe Kize twagula muzi zonna tuzireete wanu zibawe